Sizeyo mchana abauliza abafa abalungi mwebalo okwekuumira kyenda munya akatonyezenya enkuluze y'amagezi olwaleero lwakusatu ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwekkumi omwaka 2023 nze Natukunda Elizabeth nga nsomera ku St. Peter's Primary School mu Nsambya nga nnina emyaka 10 essomo erisooka Luka yeka yali nange bye tusoma mu bbaluwa eyookubiri Pawulo omutume gye yawandiika Timoteyo omwagala ennyo fuba okujja gye ndi amangu Dema yaganze ebyensi eno nze n'avaako n'agenda e Tesalonika Krisenti yagenda mu Galasiya Tito mu Damasiya Luka yeka yali nange Kwata Maliko muje naye ajja kungasa nnyo ku mulimu gw'endiko Tikiko musindise Efezi bw'obanga ojja oleetanga omunagiro gwange gwe naleka Etroya ewa Karpu n'ebitabo leero ate naddala ebyanjo Alexandro aweese ebikomo yandabya ezzaakyobe Omukama alimuddizanga bwe yankolera oyo naawe mwewale anti alwanyisa nnyo bye twayigiriza bwe nnali mpozi omulundi ogwasooka mpaawo yanziruukirira nabanjabulira kale ggwe si musango Omukama ye yannyamba n'ampa amaanyi ne mmaliriza ebyetaagibwa mu kuyigiriza Abamawanga bonna bawulireko. Ebyo Omukama yabyogera. Katonda ye vale. Oluyimba olw'okwebuulirira. Zabbula 14 ekiddibwamu. Mikwano gyo boogere ku kitiibwa kyo ayi Mukama. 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 Ayi Mukama, emirimu gyo gyonna gikutende. N'abatuukirivu bo bakugulumize boogere ku kitiibwa ky'obwakabaka bwo n'obuyinza bwo baboogereko mikwano gyo boogere ku kitiibwa kyo ayi Mukama mikwano gyo boogere ku kitiibwa kyo ayi Mukama obuyinza bwo boleke babumanyise abaana b'abantu n'ekitiibwa ky'obwakabaka bwo bwetendo obwakabaka bwo bwakabaka bwa mirembe gyonna n'obufuzi bwo busigalawo mu mazadde we gafa genkana Mikwano gyo boogere ku kitiibwa kyo ayi Mukama. Mikwano gyo boogere ku kitiibwa kyo ayi Mukama. Omukama mutuufu mu makubo ge gonna era mutuukirivu mu mirimu gye gyonna Omukama amukoowoola bo bonna bali kumpi bonna abamukoowoolera ddala mu mazima Mikwano gyo boogere ku kitiibwa kyo ayi Mukama. Mikwano gyo boogere ku kitiibwa kyo ayi Mukama. Alleluia. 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 Okay, now we clap our hands, okay? Three, come. Alleluia. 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 Alleluia.
Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Alleluia. Nze nabalonda ne mbateekawo mulyoke mugende mubale ebibala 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 byammwe bibeerere Omukama bw'agamba. Alleluia. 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 Alleluia.